Mugamba mutya abali ku chama yaffe ayitibwa Chaiti Chaiti YouTube chama yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako olwaleero. Waliwo omwami wano yambuzizza ekibuuzo, wangambye nti omaze emyaka 10 ne mukyala wo, n'ongamba nti mukyala wo tamalangako, n'ombuuza nti omukyala yalina obuzibu, n'ombuuza nti obuzibu buvaawa, era n'ombuuza nti wasobola okubeera yeddagala omukyala ono n'abeera ng'atuuka ku ntikko oba n'abeera ng'amala. Okusookera ddala ekizibu ekyo ky'olina ne mukyala wo, ekyamazima abakyala abasinga ensonga eyo ey'okumala tebagimanyi n'agimanya. Ensonga y'okutuuka ku ntikko tebagimanyi, olw'ensonga nti ekyamazima obuzibu bwaffe bwe tulina abasajja twafuuka banafu. Ate ekirala, twalemererwa okuyiga abakyala abo, twalemererwa okuyiga nti omukyala ono oteekeddwa mukwata otya, budde ki bw'olina okumuwanga omunoonya, oteekeddwa mukola otya. N'olwekyo twalemererwa okubeera nga tuyiga ensonga eyo y'okukwatamu omukyala oyo, naddala nga muli mu nsonga ezo ez'ombuliri. Kye njagala okubuulira gwe omwami yambuzizza ekibuuzo ekyo, mukyala wo talina buzibu bwonna, teri ddagala ly'ogenda kunywa nti omuntu w'atuuke ku ntikko oba amale. Ekintu ky'okumala ekyo kyo kyatutondebwamu ng'omusajja nga bw'omala n'omukazi oyo aba ateekeddwa okumala. Teri ddagala ku talenti, eddagala lino omukyala w'alinywa agenda kumala. Teririiyo, teririiyo. Eddagala eribeerayo libeera lya bwagazi. Omukyala ono asobola okufuna ennyongeza z'omukwano zibeere nga zimweyongera mu mubiri gwe. Mukyala w'oyo talina buzibu bwonna, obuzibu buli ku gwe omusajja gwalemererwa okumaza omukyala oyo. Okitegeera gwambuzizza ekibuuzo ekyo, fuba okulaba ng'omukyala oyo omulaga ebituufu ebibeera mu mukwano. Ebituufu tomupapira, muwe obudde ng'omunoonya. Osobola okumala eddakiika ng'asatu ng'onoonya mukyala oyo, ng'omweweeta omunuuna mu bifo eby'enjawulo. Kye mbasaba, ebigambo bino mbiwulirize, bikulu nnyo. Mubikole bakyala bammwe mugenda batuusa ku ntikko, mujja bamaza bulungi. Ekisooka, omuba mugenda kutandika ensonga ezo ez'omukwano, musooke mweteeketeeke bulungi. Ekirala, omukyala oyo abeere mukwano gwo. Abaami abasinga bakyala bammwe si bakwano bammwe. Abakyala abo ffe tulina obatuusa ku ntikko, ffe tulina okubamaza. Tuteekeddwa okubalaga ebyo ebituufu abeera ajja kumala bulungi nnyo. Ekirala, we mutandika ensonga ezo ez'okwekola, naddala luutu eno esooka nga mwakagenda mu buliri, omukyala oyo tomupapira, omukyala oyo munoonye, muweeweete, beera ng'omunuuna buli wamu. Topapa kuyingira munda, sooka omunoonye ku mubiri. Obwagazi bw'omukyala buli ku mubiri, tebuli munda eyo gy'ogenda. Sooka omale omumatiza, n'oluvannyuma olyoke oyingire. Beera ng'omunoonya, muwe obudde obuwerako nga bwe nkugambye, eddakiika ng'asatu ku abiri zimale ng'omuweeweeta omunuuna. Kwe gamba beera ng'olwawo okumuyingira. Onaagenda omuyingira omukyala oyo ajja kuba yayiddeyidde dda ng'awulira akyagala, onaagenda okuyingira, ayinza n'okusooka okumala bulungi nnyo. Kati omukyala oyo bw'omukola luutu eyo esooka n'obeera ng'omuwadde obudde, oddamu luutu ey'okubiri. Mwizo ogidda mu makkati g'ekiro bw'obeera ozzeemu luutu eyo ey'okubiri, era ky'omulazi wano mu kutandika nga mwakeebaka, ddamu okimulage makkati mu luutu eyo ey'omumakkati ey'okubiri. Ddamu omunuune, muweeweete, muwe obudde, mukwate mpola mpola, mulage nti omwagala mu luutu eyo ey'okubiri. Singa onaddamu n'omulaga ebyo nga bwe wamulazi wano nga mutandika, omukyala oyo ku luutu ey'okubiri ojja kumumaza bulungi nnyo. Singa anaaba yakulemye okumaza ku luutu esooka, ku y'okubiri ojja mumaza bulungi nnyo. N'olwekyo gwe omwami abuuzizza ekibuuzo ekyo, omukyala wo mulage omukwano omutuufu, omukyala muwe obudde, omukyala oyo ajja kumala bulungi nnyo. Mulage ebyo ebituufu ebibeera mu mukwano. Abaami mugezeko okubeera ng'abakyala abo mubawa obudde, mubanoonye. Omukyala oyo abeera ateekeddwa okumala afazaali amalire munda naye ng'amaze, oba amale empewo naye ng'amaze. Ensonga eyo ey'abakyala okubeera nga tetubatuusa ku ntikko kiri kuffe baami. Tuteekeddwa okubalaga ebyo ebituufu, omukyala oyo abeera ajja kutuuka bulungi nnyo ku ntikko. Bwe kityo bwe kiri. Kambwe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.